Haji kitufu bamuzizza. Ebbugumo lirabye mu kooti bwe libadde. Ebbugumo ndirabye wabaddewo ebbugumo ly'amaanyi. Ndowooza n'omuwaabi n'agamba nti owaaye nawaabamu guno. Yagwewaabira. Twebaza abawuliriza. Kati bwe tubatandika okwogera ku ekyo tugamba kyonna kyekiri Haji agenze mu kooti enkulu. Haji agenze mu kooti enkulu atandika okwerennemba n'emisango ke bamusomeddemu ennyo kempulidde nti yalinnya ku ddeeka. Naye eddeeka tewoogana abantu bonna ne bawulira. Ye eddeeka ng'oli waggulu okukwatirayo omuntu alwane. Oli katanda akokusatu okwata omuntu alwane nga ababiri bali wansi ne batawulira. Haji ripooti evuddeyo ng'egamba takozesanga ku biragalalagala. Era awo ne takbiru ne zikaaba takbiru ku saidi ya Haji. Bw'aba ntakozesanga ku biragalalagala baagala musibako kiri nti na kino kyennyini ekyokukwata omwana yakikola mu bugenderevu kubanga mulamu takozesangako ku kintu kyonna. Haji amazima gagenda kweyoleka. Mu busiraamu waliyo ka aya kagamba nti ne bw'olikola amazambi ng'oli wekka tewali akulaba luliba ddaaki Allah n'akwoleka ensi. Nga tewali n'omu akulabye ng'okola amazambi ago naye gwe ne Mungu wo gwe ne Allah wo aba akulaba. Fulufiga yakanunula ebyapa 8. Salongo yakanunula ebyapa 8 ku poliisi yakyogera. Fulufiga kyayogera ebyapa 8. Fulufiga musalutiyo nkwasalutinze kwekyo ekyebyapa kiwedde. Ffenna embeera gye tulimu ne basajja bannaffe abali eyo abalina ebizibu kaneegerezeeko bwe naagereza ku basajja bala bayinza okunyiiga embeera ffenna gye tulimu abasajja. Kangeze nti nze oba ggwe gwe nninaanye tojja kunyiiga. Mwami Mayanja eyo embeera ffe twagitondawo okwagala ennyo omukyala. Atuuka ekiseera nga takyatya kigambo kyonna kyayogera mu maaso go. Tweyanzizza nnyo webale kutulaba yonna gy'osinzira okutulaba. Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan gegange. Tuzze kooti etudde enkya y'olunaku olwaleero. Era vibe ebadde ya kika kya waggulu nnyo nga Haji Mwizera aleetebwa ku kooti. Ku luno kooti tuzzeyo mu kooti tubadde mu kooti nto ekajjansi gye tubadde embeera yonna nga bw'ogirabye ng'ekyazizaayo obujulizi omubi wa gavumenti badde bamaze okukuŋŋaanya bulungi nnyo obujulizi nga bujjudde kwe kukomawo. Era bwe bamaze okufuna obujulizi obwo Haji ne bamusomera emisango gye era bwe batyo okugimusomera nga takkirizibwa kubako na kigambo n'eki kyayogera bw'atyo n'asindikibwa mu kooti enkulu. Kakati ekooti enkulu gyagenda okutandika n'okwerennemba emisango gye. Wabadde okubuzaabuzibwa okuba olwo n'abambuuzizaawo nti Geoffrey ate kakati lwaki Haji bamuzaayo mu kooti ento azeeyo mu kooti ento ate nga olwedde twasemba okumulaba nga azze mu kooti enkulu. Kati ekyamutwaza mu kooti enkulu kwe kuba nti nno balooya be bali basabye yeeyimirirwe kyokka nga ate kooti ento terina buyinza kusinza ku musango bwe guli obunene bwagwo kumuweesa bail. Kati baloya be basaba afune bail era bwe babasindika mu kooti enkulu gye baba basaba okufuna bail gye baba basaba okufuna alabe nga afuna bail. Kakati ebyo byo bikyali awo era nga naku z'omwezi 18 tuddeyo ku nsonga ya bail. Naye kakati essaawa zino ekibaddewo obujulizi badde bumaze okukuŋŋaanyizibwa nga ate okusomerwa emisango gye era bw'ate ne bamusindika mu kooti enkulu okutandika okuba nga awozesebwa. Salongo ensonga zonna obadde ozigoberera bulungi sooka obuuze kwatulaba tutandikira awo. Sebo Mr. Mayanja nkwebaza okunkyazaako wano. Essebo n'ogamba kankyaze mwami Mukwaya mu pulogulaamu eno naye abeeko kyakubaganya ebirowoozo kyayongera ku ggwanga. Essebo Sebo bwe tuba twogera ku nsonga ya Haji teggwa malojjo. Haji kituufu bamuzizza. Ebbugumo lirabye mu kooti bwe libadde. Ebbugumo ndirabye wabaddewo ebbugumo ly'amaanyi. Ndowooza n'omuwaabi n'agamba nti owaaye nawaabamu guno. Yagwewaabira. Twebaza abawuliriza. Kati bwe tuba tutandika okwogera ku ekyo tugamba
kyonna kyekiri Haji agenze mu kooti enkulu. Haji agenze mu kooti enkulu atandika okwerenemba n'emisango ke bamusomeddemu ennyo kempulidde nti yalinnya ku ddeeka. Naye eddeeka tewogana abantu bonna ne bawulira yeddeeka ng'oli waggulu okukwatirayo omuntu alwane oli katanda akokusatu okwata omuntu alwane ng'ababiri bali wansi ne batawulira. Kale Omukama Katonda agenda kulungamya omulamuzi asala amazima amatuufu kwekyo Haji kyagenzeemu. Haji agenze mu High Court agenda kutandika okwerenemba n'emisango gye. Twebaza nnyo babadde bagoberera kati nga kozi nagamba nti Muhammad Nsereko mpologoma ya Kampala ate enjovu ya bizibu bya Kampala ne Fulufiga tumwebaza. Abaddewo nnyo Fulufiga tukwebaza. Yagamba ne bukunaba kugwajja kugwa ne Haji. Fulufiga yakanunula ebyapa 8. Salongo. Yakanunula ebyapa 8 ku poliisi yakyogera. Njogera Fulufiga kyayogera. Ebyapa 8. Fulufiga musalutiyo. Nkwasalutinze kwekyo ekyebyapa kiwedde neefaayo nnyo okulwanirira abasajja nga kyoli mu kukola. Mwami Mayanja Haji bamuleese. Haji amazima gagenda kweyoleka. Mu Busiraamu waliyo ka aya kagamba nti ne bw'olikola amazambi ng'oli wekka tewali akulaba luliba ddaaki Allah n'akwoleka ensi. Nga tewali n'omu akulabye ng'okola amazambi ago naye gwe ne Mungu wo gwe ne Allah wo abaakulaba kiriva ddaaki n'akwoleka eri ensi. Kiriva ddaaki n'akwoleka ensi. Haji bw'aba yakola lino ezambi Allah agenda ddimuggyako bw'aba teyalikola. Bw'aba teyalikola Haji mbadde nsobeza Haji bw'aba nti ezambi lino teyalikola Allah agenda kimuggyako. Naye ekizibu ekkooti z'okunsi ez'amateeka zisala bubi emisango naye abalabi balabye emisango nga bwe gitambula. Naye si nti buli we zisala bubi. Ffe tugamba bwe tuti abantu bwe bagenda mu makooti oli ayinza n'okusibako kyotakoze asobole okuwangula omusango. Kubanga bangi betulabyeko abaasibwa oli n'agamba nti nno nasibwa emyaka 2 naye oluvannyuma ne bakizuula nali nga sirina musango naye nga benga ebbanga eryo abamu n'emyaka 3 naye nga yabeera mu kkomera naye nga talina musango. Naye Katonda wasobola okuvaayo n'ayimirirawo omulamuzi n'alaba ekituufu. Ne Hajati bw'abanga ayina amazambi gazaakola ku Haji na kino kyennyini bw'aba amuwaayira Allah agenda kuvaayo ayoleke Hajati ensi. N'olwekyo bwe mba njogera ku musango ogwo tusaba Katonda Haji afune obwenkanya. Bw'aba Hajati ye mutuufu era Hajati afune obwenkanya naye kati bagenze mu High Court egenda kutandika okulamula okumuwozesa nga 18. Ndowooza n'okusaba bbeero mu kuyinza okubeera. Twebaza nnyo abantu abadde bagoberera ekyo. Naye Mwami Mayanja nakugambako olulala nti ekintu kyonna ekireese obuzibu mu ggwanga muno Haji no Mwami Mukwaya alika tukusaad. Mwami Mukwaya mbadde nsaba nga tugenda awo waliwo kendabye mu kkooti awo omulamuzi ng'asomera Haji emisango waliwo akagambiddwa nti omwana yakeberibwa era mukeberibwa nekizuula nti yakozesebwa era n'akabubi ndoza abamundowooza mu lulimi Oluganda ndoza kibayita munansonyiwa kibayita embuzi nti akabubi ako kaggyibwako. Nakola statement endala n'agamba nti nno Haji naye bamutwala ne bamukebera kubanga jjukira nti mabegako ko wali eri omusango nga guzze Hajati yalumirizanga nnyo ekintu ky'enjaga ngagamba nti Haji yali anywa enjaga era ngagamba nti enjaga yamuviirako kubanga akwata omwana era n'essimu gye yamukubira nga Haji ali mu kkomera gye yogerezanya ne Haji Hajati yamugamba nti nina kugamba ove ku biragalalagala walemera ku biragalalagala tulaba nti byakutuusiza n'okukwata omwana muwalawo. Haji nagamba va ku biragalalagala walemera ku biragalalagala kati ripoti yavuddeyo ngegamba nti Haji omutwe gwe mulamu takwesanga ku biragalalagala.
kiri mirundi ebiri mwami Mayanja Haji ripoti evuddeyo ng'egamba takozesanga ku biragalalagala era awo ne takbiru ne zikaaba takbiru ku saidi ya Haji bw'aba ntakozesanga ku biragalalagala baagala musibako kiri nti na kino kyennyini ekyokukwata omwana yakikola mu bugenderevu kubanga mulamu takozesangako ku kintu kyonna ekyo kye baagala okuleeta mu maaso awo nagambye nti kooti z'ensi zisala bubi emisango naye abantu basalanga bwe balabye kakati ajati abadde alina kyagenda akozesa nti biragalalagala bye byamuviirako okukwata omwana ate kati ripooti ekijjeewo kati eribadde ajati yateeka ku Haji ezambi Katonda alimugjeeko ntakozesa biragalalagala naye ate ajati akiyise mu nkola y'amagezi nti okumanya wakikola tewaliko biragalalagala nti ebyali bikutisse kintu ekyo wakikola mu bugenderevu mu maaso eyo kye baagala okuleeta okumanya omwana wamukwata kye bagenda okukozesa kigamba bwe kiti nti okumanya omwana wamukwata wali mulamu wali otegeera bulungi kitegeeza wakikola ng'ogenderedde kye baagala okuleeta kakati ate wano yakireeta ng'anoonya simpase mu bantu nti munnange ebidagalalagala byobadde okozesa bye byakuviiriddeko okukwata omwana yali anoonya simpase bwe yamala ogifuna kati bakyusizza nti ono yali mulamu yakikola mu butuufu kye baagala okuleeta awuliriza saagala ogambe nti nkyogedde nti Haji yakikola nedda nkyogedde kukugereza kye baagala okuleeta mu maaso nti yakikola mu bugenderevu kye baagala okuleeta kubanga waliwo byali bigambibwa nti nno oba oli awo omwana ono nga Haji si yamukozesa naye olunga bumanyi nti abaana abato abamu boonooneka naaba nga n'abasajja abalabye yali atambula nabo Mwami Mayanja kizuulwa nga Haji naye nga si yeevulunga ku mwana Mwami Mayanja bwe kiba kituufu nti omwana ono yakozesebwako era bagenda kizuula nti yakozesebwako nga bwe bakizudde mu lipooti bagenda kizuula nti yali yakozesebwako dda bo bakizuula dda yali yakozesebwako dda naye Haji omusuula mu butego bw'omusango bagambye nti n'avaako akabobi naye ante kye bagamba nti omwana wa myaka 14 omulamuzi agenda kizuula mu maaso nti omwana si wa myaka 14 omwana wa S4 tayinza kuba wa myaka 14 omwana yenna bw'akula ng'akulidde maka ageesobola omwana bw'aweza emyaka 3 bamutwala ku ssomero ery'okumpi n'asomayo pulipuli n'asomayo nasale n'asomayo ne topu gy'emyaka egi gy'emyaka 3 bw'ogattako 3 gwe 6 P7 emala emyaka 7 gye 13 S4 omwana yali agenda kutuula kye boogera S4 gye myaka 4 egyo 17 tuyiramu ejja covid 2 gye myaka 19 omulamuzi ajja kizuula nti kino kya bulimba omulamuzi ajja kizuula nti kino kya bulimba newe bunaabanga balooya ba Haji batudde ne banoonyereza bajja kizuula nti mu covid twamala bbanga kinga abaana tebasoma wadde President Museveni yabasonyiwayo omwaka era bajja kizuula ng'omwana wa myaka 18 kino ekye14 kigenda kuvaawo kigenda kwoleka nti Haji bamuwaayira omwana ateekwa okuba aweza emyaka 18 ateekwa okuba nga aweza emyaka 18 oba 19 zikyenkubalidde naawe kibaleemu ffenna tumanyi okubala naye Mwami Mayanja kino kyonna kiva ku kigambo kimu musajja eno embeera yonna Haji gy'alimu Haji yagikuliitingawo yakuleetinga embeera eriwo kati emutawaanya nga kiri kye nayogerako abantu. Bismillahirrahmanirrahim. Nze Sheikh Rubega Said omusomi w'edduwa akola ku bizibu byonna emirimu giganyi amaka gayuuga okoze bizinesi za buli kika otambudde n'okugenda e Bulaaya ng'ogezesezza omukisa gwo guganyi nkozesa n'ekyoto bannabbi kye basobola okuba nti basinziirako okuba nti bakola saddaaka eza buli kika kuba bayokyerangako n'endiga nga bw'olaba endiga ya nabbi
Ibrahim nga aliko Ismail kyali kirooto ne kijjawo emiziziko gyonna nga ke kaseera naffe gwe tusobola okuba nti tutambulira okusobola okuba nti tujjawo ebyo byonna ebyagaana. Nze Sheikh Lubega enamba yange 0756599197 bw'oba okubye ku namba eyo nja kukumalira ensonga zo zonna. Njagala tusobole okuba nti tukwatagana biidhini rahman tusobole okumalawo emiziziko gyonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haje nembeera ye yagikuliitingawo ye yagitondawo. Yes. Mwami Mayanja abigambo bibiri. Okwagala kuyina koma kwagala. Njagala abawuliza bulungi kana akagambo. Okwagala kuyina koma kwagala. Naye bw'ogamba okwagala ennyo kannyo ke kaleetedde Haji ekizibu kino. Yayagala nnyo. Fenna embeera gye tulimu ne basajja bannaffe abali eyo abalina ebizibu kaneegerezeeko bwe naagereza ku basajja bala bayinza okunyiiga embeera fenna gye tulimu abasajja kangeze nti nze oba ggwe gwe nninaanye tojja kunyiiga. Mwami Mayanja eyo embeera ffe twagitondawo okwagala ennyo omukyala. Okwagala ennyo omukyala atuuka ekiseera nga takyatya kigambo kyonna kyayogera mu maaso go. Okwagala ennyo bwe kusukka kuleeta ebizibu bingi. Haji byalimu kati okwagala ennyo. Era Mwami Mayanja kankunyonyole kino n'abawuliriza buli lw'oyagala ennyo weerabira ebizibu bye wayitamu ng'oyingira mu kwagala. Si kyangu kukitegeera abawuliriza. Buli lw'oyagala ennyo weerabira ebizibu bye wayitamu ng'otambula okujja okuteekawo okwagala. For example, Haji yayagala nnyo n'alemwa n'okutunula emabega nti omuntu gwe ndi naye gwe njagala ennyo alemeddwa abagagga babiri oba oli awo n'abaasooka okuteeka oluseke ku kita ky'omwenge kyajati nabo baaliyo. Naye Haji katugeze wakusatu mu kwagala kwe yali akoma mu kwagala yayita tekako kannyo. Mu kwagala ennyo weetema n'engalike nti kati nkuwadde kino. Ebyo ebintu bwe bikendeera abakyala batuuka okugwa sayidi enkyamu nga tokyasobola kubikola nga bwe wali obikola. Tosobola okwagala ennyo kwamulimba n'ayagala n'omuntu ow'abaana abana ng'era agenda balabirira. Ekyo Mwami Mayanja ndi mu kusomesa bantu. Okwagala ennyo kwamutimba bbula kwamwebikka ku maaso n'alemererwa okukontrolinga okwagala kwe. Hajati n'amanya nti ono anjagala nnyo buli kye naayagala nja kimukozesa. Ekitaasoboka Hajati n'agenda sayidi ey'okuyiiya okufuna ssente n'ayonoona bwonoonyi. Yes. Mwami Mayanja okwagala ennyo nsobi nnene wadde abasajja abamu twagikola dda. Okwagala ennyo omuntu nsobi nnene. Nkubiriza abasajja abali bonna naawe Mwami Mayanja okwagala ennyo twagale tukome ku kwagala. Biri mirundi ebiri. Okwagala ennyo oba osusizza. Okwagala oba oyagala bwagazi munno. Bwabaawo ensobi eyinza obutakunyiga nnyo eyinza okunyiga ebitundu 5 ku buli 100 naye oba oyagala nnyo okwagala ennyo bwabaawo ebikukosa mu mukwano bikukosa ebitundu 99 ku buli 100. Kati Haji yayagala nnyo kyekiri mu kumutawaanya. Mwami Mayanja Haji yayagala nnyo era njagala kubaako kyembuulira ensi. Haji ebimbonyabonya si kwagala kwokka. Yeewaayo nnyo n'obulamu bwe bwonna. Buno obudde bwe bagamba nti Hajati yatambulanga n'amala ennaku 14 n'adda. Haji n'amwaniriza. Haji yali yeewaddeyo nnyo obulamu bwe bwonna nga bweweredde ku muntu omu Hajati. Era ye pulogulaamu eri gye twayogerako nti singa Katonda ayamba ne bata Haji mu myezi 6 Hajati ajja kuba alina olubuto lwa Haji. Olw'ensonga okwagala kuno yayagala nnyo. Mwami Mayanja okwagala ennyo twakikola naye kyali kikyamu. Naye kati ku Haji embeera kyalimu
ne byayise muntu otuuka n'obeera n'ogamba nti bannange ekimala kimala anti yayagala nnyo kyekimutawanya ekizampo kanjikuwe fe abasajja kyetuva tufa amangu oba nkikubuulire abawuliriza nabo bakiwulire fe abasajja kyetuva tufa amangu ensonga ze zino mu nsi muno tulimu abantu babiri mulimu omwami n'omukyala omwana omulenzi bw'azaalibwa mwami Mayanja gye bamuzaalira namuleeba akaaba nnyo ng'atya ebizibu byazze okusanga mu nsi omwana omuwala akaaba ekiseera ekigere n'asirika bwe kibeera muleeba omwana omulenzi akaaba nnyo ng'atya ebizibu byasanze naye ngenda bikunnyonnyola n'omwana omuwala akaaba ekisaanyi ekitonotono n'asirika kubanga ye talina nnyo bizibu byasanga ebitawanya agi bye bino omwana omulenzi bw'azaalibwa n'ava ku lunaku lumu mpaka ku myaka 18 abeera kaweweevu naye bw'aweza emyaka 18 atandikirawo puresha okweraliikirira buli kimu mpaka lwalifa omwana omulenzi buli kiseera abeera mu bweraliikirivu okunoonyeza famire kigendo giyimirizaawo naye ate omwana omuwala ye bw'amala okuzaalibwa naweza emyaka 18 atandikira mu magoba kati agiye ekimutawanya kyekyo kye baatutondera ti Mayanja bw'aweza emyaka 18 watandikirawo okupulaninga ensi bw'egenda okubeera olunaku lwokeera ku makya n'ogamba omukyala yenna nti nkwagala otandikirawo okubeera omuddu we bw'omuzaalako omwana oba abaana n'otandika okubeera omuddu waabwe mpaka lw'olifa kyova olaba abasajja babeera mu kweraliikirira kungi ne waba avuga mmoroka abeera mu kweraliikirira ne bwaba avuga kagaali abeera mu kweraliikirira ne waba ali mu ofiisi abeera mu kweraliikirira omusajja kyaba akola kyonna mwami Mayanja kubeera kweraliikirira n'olwekyo fe abasajja baatutonda nga tugenda kubonaabona mpaka kabbuli agikyalimu n'omusajja omulala kyekyo kyalimu for example gwe omusajja buli obeera ne miliyoni 10 ng'olina famire obeerako ne miliyoni emu yokka yeyiyo neda saalongo omusajja buli obeera ne miliyoni 10 miliyoni 10 obeerako nga gwozikoze obeerako ne miliyoni emu yokka eyiyo omusajja atandika okweraliikirira abaana be omukyala famire y'omukyala n'abaana gye basomera pulesa yonna ebeera ku musajja omuntu ogwo ate era ne famire yeewaabwe maama taata ne famire yeewaffe eya maama ne taata bw'ojjako ffe abatalina bazadde tukatweraliikira famire zaffe zokka tewali musajja alyeyagala mu bulamu bw'ensi nga famire tesoose kweyagala sisuubirayo musajja agenda ku lusaniya lwa nkoko nga famire temaze kweyagala naye katudeyo wali omusajja wabonaabonera omusajja yenna abeera mu kweraliikira kyova olaba abasajja bafa mangu amayumba g'abannamwandu mangi nnyo ate ag'abasajja matono abasajja bafa mangu ne balekawo bannamwandu balina kye beeraliikirira kubanga mba nafa ne muviira olwa puresha eno omusajja ne waba avuga mmoroka n'akola ensobi bamukuba emiggo mingi nnyo omukyala waba avuga mmoroka n'akola ensobi basaasira musaasire kubanga ye omukyala bw'azaalibwa atandikira magoba atandikirawo okufuna ekitanda n'ebirala bingi okuva eri bbaawe abamusiimye omukyala ye bw'aba atambula kale n'abaako ne kaddamu egikonna abantu bakuŋŋaana musaasira omusajja bakuŋŋaana mukuba omusajja buli nsobi gy'akola bamuyita musiru omukyala basaasira musaasire kati yagikyalimu abantu abamu tebakkiriza nti haji kino tiyakikola naye singa mukyala gwe bakisibyeko singa teriiyo mukyala yenna atali mu kusaasira mukyalo singa n'abasajja tuli mu kusaasira mukyalo oyo n'olwekyo mwami Mayanja kino haji ekyokubonaabona kino abantu baleme kukitwala nga bakisekerera kyatutonderwa abasajja kubanga omukyala ne waba avuga mmoroka ng'ayingira bubi ekkubo tuleera n'emulengera
eyimirira n'esiba omukyala asaasirwa nnyo naye bwerengera nti musajja yayingira engombe ze zimutta bavaamu ne bamukuba n'omukuba kakati ekizibu fe abasajja tetuyina tusaasira naye abakyala balina babasaasira omukyala buli kintu kyonna kimusanga waka omukyala buli kintu kyonna ekirungi akifuna kasita afuna omusajja eyeesobola naye ne bw'atafuna yeesobola n'afiirwako bbaawe ekiseera nga kituuse era ye omukyala atandikirawo okufuna omuntu anaamulabirira naye gwe toyinayo mukisa ogwo mwami Mayanja buli kiseera olina kubeera mupakasi wa famire yo buli kiseera naye ate tetuyinza kutya kuwasa kuba kyatutonderwa okubeera omupakasi wa famire zaffe naye abakyala bo batandikira mu magoba era kati aja ati alinayo abamusaasira naye agi abamusaasira be batono mpozi abo abategeevu mukko be basaasira haji obuzibu bwalimu ekirala abakyala bo balina omukisa n'awali ensobi bagimuggyako ne bagiwa omusajja abakyala balina omukisa omukyala ne bw'aba ali ku bbukya y'ennyama n'agamba mumpeeyo afukiro y'ennyama omusajja aveeyo n'amugamba bamuwe embiriizi 2 gwe omusajja Mayanja tolina lunaku lwolifuna busaasizi bwonna musajja munna akusanze ogula koota alinamu kasente gavumenti lwaki oguze koota bakutereko afu bakiro mpozi nze abeera mukwano gwo nendaba nga kyofunye tikikumala niye omusajja aveeyo n'agamba mukyala gwe njagala kukutwalako musaasire abantu abali eyo mwenna abakyala n'abasajja musaasire nnyo abasajja abakyala bano batandikira mu magoba balina ababawolereza balina ababayamba ku lifuti omukyala wakoze ensobi abantu balwawo giraba omukyala bamusanga mu ofiisi katugeze nga teera wa banka bano abali mu buteera abagaba ssente oli ajyayo $5,000,000 n'amuwaako $5,000 omusajja tewali amuwa ssente teri amuwa yadde kati ekibonyabonya agi kyamutonderwa nti yayagala nnyo n'asukka yayagala nnyo n'asukka aji ono okwagala n'asukka kwe kumubonyaabonya okwagala ennyo nkakugambye okwagala ennyo wandibadde ombuuza nti emyaka gy'olina tokirabangako nti kikyamu lwaki mwayagala nnyo lwaki mwayagala nnyo Ssaalongo twali tuli mu tulo twali tulina otulo tetutasobola kunnyonnyola mu bantu tetwagala nnyo abakyala balina bingi batulimbalimba Mr. Mayanja abakyala tubaagala nnyo ne tusukka kyekitutawaanya okwagala ennyo n'oyagala n'omuntu ow'abaana abana abasajja 2 mwami Mukwaya ku mwami n'omukyala kubanze nteko kubanga waliwo bwe mubeera nga mukwateganye muli mu bufumbo ku mwembi kuno okubaaka n'okubanga ayagala nnyo munne ku mwami n'omukyala ani yali yagadde nnyo munne oba mwembi mwali badde timweyagala nnyo wakati awo okwagala ennyo kibi naye wasa omukyala nga yakwagala nga gwe tomwagala nnyo nga gwe mwagala ebitundu 10 ku buli 100 nga yakwagala 80 ku buli 100 kubanga bona owasa gw'oyagala ajja kutawaanya nnyo nga Ajati bw'atawaanyiza nnyo Haji lwakuba abantu tebaagala kiwulira naye kyekituufu wandiwasiza omukyala nga yakwagala naye bona owasa omukyala nga gw'omwagala ajja kutawaanya nnyo ngendako mu mizannyo gya Hamedi n'abatanzi n'omukyala Nampijja bwe baali bazanya bagamba wasa omuntu fumbirwa omuntu nga yakwagala bona ofumbirwa omuntu nga gw'omwagala ajja kutawaanya nnyo kubanga gw'omwagala nali muzannyo ogwo naye ndaba nga bakyogeddeko naye nekikwata mutwe Mr. Mayanja ekizibu kyendaba Haji kyayina kiri kimu okwagala ennyo kwasukka naye kiri mu basajja abasinga obungi okwagala ennyo kyasukka kiri mu basajja abasinga obungi nti n'oyagala n'omuntu alemeddwa abantu 2 nga nte era bagagga okwagala kwasukka eri Haji era kiri mu kukosa Haji kumpi ne famire naye kino ekiriwo
tekikomye ku Haji yekka kigenda kukosa nnyo Ajati n'abaana be bonna mwana agenda kuyita abantu batandika okugamba wuuyo yeebakibwako kitaawe wuuyo yakozesebwa kitaawe ne ku masomero n'amasomero omwana gamufudde bonna bakiraba kati Haji gyali mu kkomera akiraba ne Ajati akiraba ne Ajati takyakizza livansi ne kati waliwo oluvuvu mu lugamba nti ono omusajja omupya ayagala kubatwala bweru babeereeyo mu Amerika Mwami Mayanja ne banaabatwala mu Amerika ne batwala Bungereza ne banaabatwala mu nsi gye tutamanyi ekiseera kigenda kutuuka yensi gye baba tuttemu kino tekigenda kuvaawo tekigenda kuvaawo n'akatono tekisobola kuviirawo tekikyavaawo yadde yate naye era n'abeeyo nabo bagoberera ebigenda mu maaso social media ne banaabatwala mu Amerika ne babatwala luddawo tekigenda kuvaawo kati olw'okuba nabba embuzi ya gundi nenzirukira e Kampala kyogamba era tebasobola kumanya nti omusajja yadukira e Kampala yabba embuzi kisigalawo Mwami Mayanja najjeewo nensiba embuzi nenzirukira e Kampala ne bwe mbeera Kaseese ewala era bajja gamba omusajja oli yaddukira e Kaseese yabba embuzi yava kuno nga ne bw'omala emyaka 20 nga togikomawo ku kyalo era lw'okomye bagamba egundi yakomyewo nti yakomyewo yoni yagenda bya embuzi ate omusango guno Ajati aguwandiise bubi mu kitabo bw'obanga oyagala abantu baleme kwerabira ekintu ky'oyagala okutereka kitereke mu mawulire kubanga n'ensonga gye bayogerako mu 1924 nakati abantu bakyajjayo ebitabo ne bagisomako 1924 ensonga ekyasomwako eyayita mu mawulire yonna abantu bakyagisomako kyetuyita ebyafaayo n'ebyaliwo mu 1905 abantu bakyabisomako kati Ajati omusango guno yaguwa ababubi gwagenda mu mawulire buli kiseera bagenda mukomyangawo mu Bukedde alibeerawo mu ekyo ekiseera New Vision alibeerawo mu ekyo ekiseera Monitor alibeerawo mu ekyo ekiseera n'amawulire gonna agalibeerawo mu ekyo ekiseera wakati ne Kenya bamusomako ne mu Amerika bamusomako ne gyasuubira okugenda mu Amerika bamusomako ng'ono omusajja bw'omulabyeko wa Zambia yayagala abantu abangi kakadde wano tukiraba omusajja yakola ekigambo ky'amaanyi yakola likodi y'amaanyi babaza abantu bameka babaza abantu bameka bali mu bina n'okusoma badepuli ababoogerako ate n'atwaliramu ne batasaana kutwaliramu naye Mwami Mayanja kankubuulire ekitawanyaza famire kwagala nnyo oyinza okubeera mu famire kansooka enveeko okumulamu akatono katono n'akuyamba nga goyina ssente n'oyagala nnyo baganda bo nnyo bw'obaagalamu bwe mumala okukula nabo ne babeerako kye bafunye bino bye wabaagala babireka babyerabira abamu ne bakayanira ebibanja ne bakutwala mu makomera naye nga tebajjukidde nti gwe wabaagala nnyo n'obalabirira n'abamu batuuka okuwasa embaga n'akuwandikako ekitabo n'agamba nti buli kintu bannaaye nti ye n'awandika mu kitabo nti bannange nti wadde ŋŋenda mu mukolo guno naye mukulu wange gundi ku by'obugagga bye nnina ayinako ebitundu 80 ku buli 100 ne bwetoloola ebbanga nga naye akuza amaze okufuna asobola okujja awali ekkomera n'agamba omulamuzi nti oyo mubbi kati nga yeerabidde biri byewamukolera byonna ne byeyakuwandikako mu kitabo okwagala ennyo kuva mu mikwano gy'abakyala ne kugenda ne muzifamire n'oyo gwoba waweerera asobola okuteekako ekigambo n'agamba nti oyo mubbi nga yeerabidde bye yayogera nti okusoma kwange okugaggawala kwange Mwami Mukwayi yanyamba mu buli kimu Mwami Mukwayi yanyamba buli kimu kakati ekiseera kituuka okwagala ennyo ne kukomawo mu bana abantu abaayagala ennyo era ffenna ekitutawanya mu nsi muno ne tugwako n'embuto ne tukogga abadde omweru n'ofuuka owa bbulaaka abadde owa bbulaaka n'ofuuka omweru kwagala nnyo okwagala ennyo kibi tulina kwagala bwagazi ate n'obaako wookoma era ntumira nnyo famire eziri eyo Mwami Mayanja nagambye nvuddeko okumulamu akatono ntumira nnyo famire eziri eyo ng'abaabaagala mubaagala Mukama Katonda abawe omukisa era ntumira nnyo famire eziri eyo ng'abaabaagala mubasiba makomera mubasibako emisango olina avaayo n'agamba oyo ayina emmundu 8 olina avaayo n'agamba oyo mutemu olina avaayo n'agamba oyo gaggawala yamala kusaddaaka ndeese okugeza naabo nabo mbatumirako nnyo Katonda abataase emitima gye bayina agijjeko obwogi oba emitima gye bayina egy'enjala ebaluma Katonda abawe omuceere mungi
balye bakute nga David mbawereza kayimba ka David Lutalo kebaita babongote abalabe bange bakuse babongote Mukama Katonda musaba abalabe baffe oba abalabe b'abantu abalina baganda baabwe Katonda abakuse baleme kuddamu nsobi ze bakola basobole okubongoota famire bw'olabanga Mayanja ng'ewammwe waliwo yasooka okugaggawala n'ayambako bayambye mumwebaze bwebaza ne bwe mba temulina kye mumuwadde abantu bangi mu famire eyo balajana babasiba makomera ne babasibako emmundu oliranya nayimira n'agamba yalina emmundu 8 yazibbisaako nga si kituufu gye bali eyo mu zifamire ne bakwata ne bakusiba okwo kwagala nnyo ne bakwata ne bakusiba novaayo ng'oyavuwadde okwo kwagala nnyo tubadde twogera ku kigambo kwagala okwo kwagala nnyo olina jja naaga nti oyo gaggawala yamala kusaddaaka mwana wange gundi ne gundi ne gundi ebyo biri mu famire n'ebikolebwa abantu abaavu abaalemu obuwanguzi Mr. Mayanja ekyo kiri mu famire eziri eyo sigamba nti kiri wange naye gye kiri yonna abantu bakiwulirize bikolebwa abantu abaavu abaalemu obuwanguzi bikolebwa mu zifamire okusinga nga nnyamwe y'omu mwawula taata waliyo ne zifamire zitalina magezi abantu ne bamala okukula ng'abantu bwe balaba nti gwe tozaalibwa wano ozaalibwa mukakwa olina akuteeka ozaalibwa mu nubbi olina amala n'agamba nedda nti n'obwo obugagga bw'olaba nti egyo misaayi gy'abantu atta bantu yamala kusaddaaka baana baffe n'abalwadde obulwadde bwabwe nga babalaba ne bafa bagamba abo bamaze kusaddaaka baana baffe ogaggawala kati n'omugamba bwe nali naawe ng'oli muto nga saakusaddaaka mbadde n'abaana babawera 10 nga saabasaddaaka gwe nakuleera ng'oli muto okuva Pisiri paka Makerere nga saakusaddaaka n'abaana bo n'omala obbazaala nabo n'embeera nabo nga saakusaddaaka waliyo famire bwe zityo sigamba nti famire yange naye mbuulira famire okwagala ennyo mu famire wayinza okubaayo omuntu Katonda n'asooka n'amuwa ssente abaala nga tannabawa bwe bamala okugaggawala lwe balaba ensobi omuntu ze yakola famire ezo tuziwulira nnyo eyo ne famire ya Haaji naye esanze ekizibu bwe kityo Mr. Mayanja nkuutira abantu bonna yagala omuntu bwagazi waliwo famire ezimu zirina ekizibu nga zagendamu ekigambo mu luzungu kye tuyita hope okusuubira kale yina asuubira n'agamba ni muganda nge Mayanja bw'ali gagala ajja kumpa kino oba tokimuwadde n'agamba Mayanja yamala kusaddaaka gundi ogaggawala olwo nga ajjeyo essuubi nti tolina kyokugenda kumuwa ajjeyo essuubi naye ng'ate gwe wamuweerera wamulabirira mu buto n'obeerawo oba kabe kasinga n'omuzimbira n'ennyumba n'omugamba wasizaawo n'atuuka okufuna n'omugamba owaaye ennyumba yange n'ekibanja mbyagala n'agala nabiggulako n'endagaano ziizino ebyo biri mu zifamire eyo naye abakola ebyo tebatera gaggawala n'ebirungi bye balina bibavaako kubanga abantu batta obudde okwogera ku bantu ne batta obudde obwandikoze bafune ssente kakati akagamba ako era kali wa Haaji Haaji yatta obudde n'ayagala nnyo n'alema okuviira Ajati kati Ajati atandise omuteekako ebijijinike wali onywa ebitamiiza nga famire endala bwe zoogera ebigambo abantu balema okukola ne boogera ku bantu nti oyo Mayanja okugaggawala yamala kusaddaaka gundi mwami Mayanja omuntu aba anafuye nnyo obugagga buba bwamulema okukola ate ngezaako okubuulya abantu bw'osukka emyaka 5 mwegi 5 ogaggawala guba mukisa munene nnyo ina nakuwonga kasita osukka emyaka 5 mwetaano ogaggawala olina kulinda baana bo 4 mbasobola okugaggawala 18 mpaka 5 oba okyasobola okugaggawala naye bw'osukka 5 n'oyingira 6 8 7 obugagga bufuwe mu ng'ombe oba otandise kolima kalinze emyaka gye ndimu gya kolima bulwenda babaganda bange abayina natandika ogamba oyo muganda wange ogaggawala yamala kusaddaaka oyo muganda wange ogaggawala yamala kusaddaaka mwana wange gundi yatuwongayo ffe twavuwale yagaggawale yatuwongayo twavuwale
yagagawale kubanga yamana kusaddaaka mwanange gundi be yatasitubamanyi ebyo bye boogera byokka bye batasitubamanyi kati nze ebyo byensigalidde kati katugeze nze siri mugagga naye kati ebyo byendowooza ku baganda bange abagaggawala bye mboogerako byokka ne weebuuza nti naye falasiko ki ekyaggaana okukola ogaggawale wagula ku moroka 2 lwaki wagula bibanja wagula ku morokezi 2 lwaki wagula bibanja mwami Mukwaya nga tunatera okumaliriza esebo tudde eri wahaji naye nga tetunaba kuddayo esebo mali njakubuuzayo ekibuuzo families zino zetubeeramu bakole batya okutambula nga bali bumu nga batebenkedde nga tujjawo okuba nti noono agaggawadde bano banyiize ono akoze bw'ati bano banyiize okuba nga zitebenkera okuba nga batambulira wamu mu mirembe egyedda family bw'abazaalibwanga mu family gwe n'obasooka okufuna wabanga olina okusitula banno era abamu twakikola era kyasanyu nnyo nga banno bafunye naye ekizibu kya family bwe mubaamu abasigalira bagenda mu kalogo kalenzi ne beeraguza abasawo abaganda ne babalimba nti ekiganya okufuna oyo mutoowo mayanja ndeeta example ekiganya okufuna mutoowo gundi ekiganya okufuna mutoowo gundi ekiganya okufuna mutoowo gundi kakati ate ne yeerabira byoba wakola nga tanaba kwesobola ku nsi kuno teriyo kintu kibi ensi yonna ngibuulira nga muntu omu kusooka gaggawala mu famire kubanga abantu tubawa ne batakkuta abantu abamu tubawa ne batakkuta ndeeta example sinze naye abantu abamu tubawa ne batakkuta omwami omu yali abeera eno Kaseese naga ne mukulu wange ono munafu namugamba ettaka liiryo lima n'alima namugamba kati wasiza tolina wobeera n'agula ekibanja n'amuzimbirawo enju n'azaalyawo n'abaana obudde bwatuuka ono n'anafuwa mu by'obugagga n'agamba oyo gaggala yamala kusaddaaka gundi yamala kusaddaaka gundi kakati famire bwe mwejjamu ekyokusaddaaka namu bamugenda kugaggawala kuba muba mufunye omuti omunywevu kumwesigama muba mufunye omumuli oguba mulisiza kubanga omuntu yenna wa famire yeetaaga kuyambira waabwe bw'aba mwana wa muganda wo muyambire eyo school fees muweereze ng'ali eyo ng'omenyekera bwerere tomusembeza ojja kufuna ebigambo bingi olumu ekyaleetera Haji Mwezerwa ebizibu yasembeza n'abaana b'omukyala bana singa baasigalayo eri ebizibu byo tebyandize ate waliwo n'abantu abamu abasanga ebizibu mu maka ne babisirikira ajate ekintu kyo kyandimuguddeko yandisinzidde ebirungi Mwezerwa bye yazaamukolera n'asirika kubanga kino kimaze okulaga kimazeewo ebirungi byonna Mwezerwa bye yakolera Ajati kyolowooza nti Mwezerwa ebbanga lyamaze n'Ajati takolangayo kirungi kyonna kisanyusa Ajati byekiri naye abantu twerabira bye batukoledde we wali obuzibu abantu obutakkuta bye batuwadde abantu obutakkuta abantu obutasiima abantu okulya emmere nesigala ku masiyaane ng'okkuse naye ng'omutima gwo tokkuse kyekizibu ekiri ewa Haji kyekiri kye nayogerako nti buli lw'olisanga omukazi yenna ng'oli wakusatu ku babbaabe n'omuwasa oba muluku n'omuwasa oba feeriya n'omukyala aba feeriya ebizibu byonna bijjira ku bakyala betuwasa nga babba baabwe baali tebeesobola nojja n'abaana bwe mba nkuwasiza jangu wekka bwabaawo ebizibu bibeere kufefeka Haji ensobi gye yakola kuleeta mpeekera zino ebizibu bye tukola omukyala omuwasiza ze n'abaana bana bataata be bagagga baleke bagende babeereyo babeerewo abataata baabwe goba oyagala kwatayo kasente okawa Ajati akwate ekkubo akatwalira abaana Ajati akomewo beere naye singa si bizibu y'abano baana bamujja na nnyina kati Haji kooti yandigisanzeewa tewali
sibale mukutambuza milimo gye naye kiri mu butakuta n'okwagala n'otekako akagambo nnyo buli ayagala n'atekako akagambo nnyo bye bizibu bye tusanga bye bika by'eno ensi nnyo akagambo nnyo kantu kabi nnyo. Mr. Mayanja nze mbadde nkusaba tokola byenjogedde nti okwagala ennyo naye yagala kyoyagala kwabwe nagamba Mayanja yagala nnyo nja kuba nkutaddemu ensigo gy'otayagala kuba nayo naye okwagala ennyo mu bulamu bw'ensi ekitawanya abantu bonna kannyo kubanga Mayanja kankugereze buli maka 10 agayimiridde ng'agahajo gabadde gayimiridde kuliko abasajja bana bokka bali mu bulamu obweyagaza bana bokka ku maka 10 amaka gonna gaagwa eddalu gayina ebizibu omusajja ayita eno omukazi ayita eno amaka 10 4,000 tebaziwa mbozi ya mu kisenge ku buli maka 10 tebaziwa mbozi ya mu kisenge 4,000 tebaziwa mbozi ya mu kisenge amaka 2,000 abasajja basula mu mmoroka tebava mu mamotoka mwe basula naye tebakiraga amaka abasajja bale 2,000 babakuba abasajja babakuba ng'omukazi yakuba omusajja ati omusajja gwe ne bw'oyogera nti bankubye Mayanja jagamba bugambi ekyo kya bulimba kiswaza n'okuswaza omukazi amukuba atya naye ng'abakazi bulijjo batana abasajja era emisango giwulira mu makooti ate emisango gy'owulira gyonna si gy'abaavu gy'abantu abakozeemu kati agisinga abadde mwavu golooza bandi badde bamusiba bino singa bamuleka dde neyeetambulira ffe kyetuba tutafuna bizibu twabeeramu ka dictator katonotono tetwayagala nnyo nze omukubeera neewaana okwagala kwange tekuyina nnyo tulinawe kukoma aliyo yenna mpeeko obujulizi ng'ali ku social media ajja kunkubira esimu ya Mayanja okwagala kwaffe kuyina we kwali kukoma nga tekuliko kannyo yensobola kimusobodde okusurvivinga era nze omuntu bw'annobako nga muleka agenda nga nange ŋŋenda kati aji omusajja omukulu obeera otyawo nga toyina makaago ng'ogabeeramu bwomu kola makaago ngali self contained ng'obeeramu bwomu bikutabudde ng'ogenda mu makaago oba oyagala bulungi abakazi abalungi gye bali bangi nnyo ate bangu okufuna kubanga bakola mabaala basomba batambuza mmere babeera ku petrol sensanyi z'amafuta boza toyi oba yali ayagala bakyala balungi yandigenze n'azimba oba mukyala mulungi zuula yamubuzaabuza Haji Mugaga yandizimbye amakaage ng'agabeeramu bwomu bw'oyagala n'oyita omukyala yina n'obeera naye oba oyagala mukyala mulungi abakyala balungi bangi bo tebafumba kiseera kinene kiba tekigenze kutabula maka eri amakaago goba olina amaka ewa mukyala wo Mayanja eddembe baligula sente mmeka eddembe limbuze wano eddembe baligula sente mmeka Bill Gates yagamba eddembe baligula sente mmeka oba omukyala atwala ebyobugagga atwala ensiga z'eddembe kandi Mayanja wano we tuli mu ddembe olw'ensonga tewali ali mukubagana na munne naye kuba akafaananyi ng'oli mu kisenge okubagana ne mukazi wo kubanga buli lw'olemera mu maka g'omukyala nga mutalusa okufuna obutakkaanya ogenda kuba mukyala ate omuntu akuba omukyala yafembayo obutategeera mu nsi yonna wakitugamba aje okwewala okulala n'omukyali avaawo n'agenda mu maka ge amalala abasajja mwenna abali obulungi zimbayoko ku maka go nga tewali mukyala ajjawo bw'oba olaba okalubiriddwa owulya oyagala nnyo omukyala omulungi kwata ekkubo abakyala abalungi bangi genda mu mabaala ag'ebbeeyi abakyala abalungi babeera mu mabaala tebafumbirwa bafembayo ng'azadde ku bantu 6-7 ate tebamanya bataata b'abaana Saalongo tumalirize emboozi y'olwaleero mu bufunze ku bya kooti nga bwe bibadde Saalongo atwongeddeko ebigambo ebirala nga bwe tubiwulidde nkakasa nti nno tufunemu ekyokuyiga kyotayizeemu nga kikutute bubi kireke naye jjamu kyekyosobodde okubanga oyizeemu ate ndowooza oluusi n'amazima gatuluma oluusi baba boogedde ku kintu ekikwatako oba nga tukyogedde wano oba yonna nina omusajja bamuyita
bamuyita Bobi Wine yagamba nti nze salwa yiti nga akyali mu kuyimba kuno kwa bulijjo ngali active mu kuyimba yagamba nti telwanagana nnyo n'abantu bamwogerangako abajjanga nti Bobi Wine ali bwati ne bwe babyogeranga ne kimuluma naye yadde ng'ebbali n'abitunulamu n'agamba kino kye boogedde kino kituufu ne kino kituufu ne kino kati kantereeze wano baalimbye ekyo n'akireka n'aginowalinga ekituufu n'atereeza naye nga talwanaganye naki n'abantu bamwogeddeko ndowooza naffe kye tuba tukola sayidi awo sokakasa nti n'ebigambo saba okwogera katalekeka sebo waliwo omwami bamuyita Falasco Byendabye yabuuza mukwano gwe nti eddembe ligula ssente mmeka namugamba tewali ssente zigula ddembe n'amugamba nti abagagga bonna abeesobola babeerako n'amaka gaabwe agatwesikize bwe bakuŋŋaanyiza abaana baabwe ne babeerawo mu budde obw'eddembe n'ova mu leebuleebu w'abakyala abatayagala baana baffe n'ova mu leebuleebu ow'okugamba lw'okomyewo ssaawa mmeka ovaawa n'okutukebera ebitasaana kutukebera nsaba kutumirako amina ntumirako mwanyinaze bamuyita Nowe Namuleme abeera Kasenyi ne mwanyinaze bamuyita Galiita nkutumirako nnyo amusalutiyo ne mukyala Nowe nkutumirako nnyo mwebale kuzaalibwa omusajja omugezigezi ayitibwa Falasco ayina mwembeebaza Nowe nkwebazaamu ak'ensuso Galiita nkwebazaamu ak'ensuso ntumirako mukwano gwange Jjajja Naabi oyo bulijjo yasooka ntumira nnyo mukwano gwange Jjajja Naabi erinnya lya Jjajja Naabi nalimuggyako wamuwaliriwa ye maanyi ganjegere ekinema okusiba yasiba ante ekirala ntumirako Joseph Mbalire woli wonna era naye maanyi ganjegere ntumirako mutabani wange Mukwaya ne baba wange Ziwa oyo simwerabira naye obuntu waffe ndoza tabulaba bwakasindika olina gye wakasindika n'akalabira eyo naye ntumira nnyo baba wange Ziwa waliwo abajja ne babujjamawo ne babusindika waliwo babusindika ntumira nnyo baba wange Ziwa gwe nzirako ye mukulu nnyo okunsinga lwakuba nze nakula bubi olw'embeera gye saalimu nnungi misama nja kwebaza nnyo Salongo kunkyazaako wano nze Mukwaya Francis Ziri nkwebaza nnyo okunkyaza wano mbali nabidde okutumirako Peter mukwano gwange Mama Dan mutumirako nnyo abeera Busigaawo mugende muguleko obuviiri alina obuviiri obw'omulembe yasooka obufuna n'olwekyo nkwebaza nnyo Mr. Mayanja amina mwami Mukwaya kale tweyanzeege mutukirize tubalekerere wano kutugoberera subscribing atanaba okusubscribinga tuberenga ogoberera emboozi zonna zetuteekayo tuberenga tutambula bulungi nnyo side awo agange nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan abo bali kutulaba yonna gy'osinzira okutulaba omukutu baguyita emboozi mu UG tugoberere bulungi nnyo side awo tubeere nga tutambula ffenna tukwagaliza akaseera akalungi ku YouTube emboozi mu UG ate ku TikTok Mr. Wagwan so tukize tukuleke tukwagaliza akaseera akalungi weraba Bismillahirrahmanirrahim nze Sheikh Rubega Said omusomi w'edduwa akola ku bizibu byonna emirimu giganyi amaka gayuuga okoze bizinesi za buli kika otambudde n'okugenda e Bulaaya ng'ogezesezza omukisa gwo guganyi nkozesa n'ekyoto bannabbi kye basobola okuba nti basinziirako okuba nti bakola saddaaka eza buli kika kuba bayokyerangako n'endiga nga bw'olaba endiga ya Nabbi Ibrahim nga aliko Ismail kyali kirooto ne kijjawo emiziziko gyonna nga ke kaseera naffe gwe sobola okuba nti tutambulira okusobola okuba nti tujjawo ebyo byonna ebyagaana nze Sheikh Rubega enamba yange 0766599997 bw'oba okubye ku namba eyo nja kukumalira ensonga zo zonna njagala tusobole okuba nti tukwatagana biidhini rahman tusobole okumalawo emiziriko gyonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.